Amina bannange gyendi. Bannange nga kyamakulu nnyo ekyo. Gyendi bannange amazuukira amalungi. Happy Easter. Bannange Mukama mulungi. Easter era ge mazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Jjukira yafa ne bamukomerera ku musaalaba n'atufiirira olw'ebibi byaffe kati azuukidde aleluya. Bulijjo tubalaba ennaku enkulu n'omukulu wonalebo temutuweeza ebifaananyi banga bifaananyi leero Easter nze nagiseemu awo ku St Agnes nga nsaba nazuukidde ne Mukama waffe Yesu Kristo agamba byebyera tetulina nnyo okujjako shows ze tubaddemu. Of course culture music oyo namuzuulamu ekyama. Culture music kyolina okumanya ali special. Ate n'ekirala ne bw'ogendawa abantu baagala nnyo ekintu ekyabwe. Kyova olaba omuntu asobola okuvaana e Uganda n'agenda mu nsi endala ate n'awangula award. Okitegeera nti aba aleetedde ddala ekyabwe, that culture theme, culture touch. Ate abantu baagala nnyo omuntu okuba lweru, okuba nakyo. Omukulu Misa Kisemakula ovuddekawo namukabbiri yavuddeyo n'agamba abantu balekerawo okuzala wa band music ate bwe twakulabanga omudduseemu kyama ki ekiryawo? Nali nabagamba nti nze ng'omu okubeera nga nfulumya band music ngenda muwumulamu. Sabagamba nti ngenda muwumulamu for some reasons era nazibagamba. Nembagamba nti ngenda kubeera nga nconcentrate nze nnyo ku Afrobeat culture music olw'ensonga nina ekyama kyange nze kye namuzuddemu. Ate n'ekirala nembagamba nti okuggyako collabos ze mugenda okulaba n'omwami wange era ze mujja okulaba era ndowooza ze mutandise okulaba. So munsuubira okuba nga ndeeta bwe mba ngenze nga gye muyita band mba ngenda kufulumya collabo ne mwami Lutaaya. Naye mami Irene tokolako collabo n'abayimbi balala okula na mwami wo onalebwe lwaki? Abayimbi abalala nsobola okukola nabo kitegeera. Omuyimbi asobola okuntuukirira n'angamba njagala collabo bangi abantuukiridde ne timing yange olusi omuyimbi ansanga olwedde nina ate kyempushinga ne tuba nga tukola ki nange kennyini nsobola omugamba either way sigamba nti be baŋŋamba bokka sikirinako buzibu naye lwakuba tayagala muntu akusemberera ebintu byomu studio ebyo babikamba ate kati Honorable mumuveeko takyali ku ebyo fe abakuzizza n'abaana ng'ali ku ebyo no just Honorable ali kituufu Honorable kyemmanyi nti bamuwayiriza Honorable no ayaniriza buli omu. Nze ndi muntu w'abantu lwakuba abantu abamu ndowooza bwe mweyagala ennyo bakirowooza bwe batyo. Kubanga tolinayo collabo na muyimbi. Anti ekintu ekyo collabo zange ne Honorable g'amazima era muzze muziraba zibadde sofa zitukolera kitegeera nga tetwagala nnyo okukyusa mangu naye ate saagala sabuukulula nina collabo ze nsuubira n'abantu ab'enjawulo bayinza okuba bano basiba wano naye ate saagala kubba bibuuzo mbadde nsaba ekyo ekibuuzo nja kibagamba nga kiyidde. Obadde ku stage wali eri ng'oyimba n'ogamba nti naye anaakwata buno obuwala bw'ennaku zino anaakwata buno enyamu kubeeku naye ebyo byenyimba mubiki naye tanzikuta ffenna tetwekkuta ffenna omanyi ebintu bino bye tuyimba banaye mulaba bitwala pasono kati sobola ebintu byendeeta nga ndeete vibe okitegeera so temubitwala pasono nnyo. Naye gwe ne mukulu Honorable mweyagala ne muzaala abaana muli babiri n'ennaku zino abayimbi batya okulaga relationship yaabwe oba okulaga abantu be baagala. I think ekisooka omuntu okutya okulaga relationship aba alina yeekengedde mu maaso byatidde kuba munaye omuntu bayinza omumusojjeza abantu ba Uganda basojja abantu ba Uganda boogezi ate tebaagala like abantu abamu tebaagala bantu basanyufu abantu baagala nga okitegeera to end in tears. Kati nze lwakuba ebyange nze nzimba bandabye ntawanye waliwo ebintu ebimu byempiseemu kati
bwe ntuuse wano katuza banvaako ne banneesonyiwa okitegeera so kati abantu nze kyendowooza omuntu yenna ayagala relationship okugiteekamu okugiraga nti bw'abanga omuntu wamwagala tatya olw'ensonga nti osobola okuzimba relationship yo gwe kennyini otafa ku boogezi ogizimba n'ekunyumira nekunyumira kasita mwezimba kasita munyumirwa kwegamba gwezimba omwami wo naye akuzimbe mujja kunyumirwa laavu ennaku zino abavubuka naddala abayimbi bazaddezadde nnyo mu baana ab'obuwala kibyokuzaala bannaye mwagala komya kuzaala abayimbi ekyo mbadde omanyi mbadde siriiwo kati waliwo ebintu ebimu mbadde siteekako nnyo bwongo olwensonga mbadde siriiwo mbadde natambula naye ekyo twakisangawo ekintu kyokuba nti ez'ensobi ffe ffennyini twazisangawo zaaliwo mu bajjajja baffe so kaakati nti ensobi eyo ebeerawo naye ate nze kyensaba nti omwami tugeze nti mwana wo omuwala bwe bazaddemu ne balekawo oba owulira otya oba towulira bulungi so ekyo bakireke bambi kuba omwana wo naye bajja mukola ki bajja muzaalamu omuwala bw'obanga naawe omanyi nti ozaala ojja zaala omuwala bamutuuseeko ekyo tosobola kusanyuka banange abakyala bannange okufumbirwa tebakukaka love tebagikaka love bazimba nzimbe eno ffe gye tuli tunyumirwa love etunyumira era bwe mwagala mujje bambi love tulina okwagalana mujje munyumirwe mulabe ekintu bwe kiri temufaayo mujja kunyumirwa